nkwaniriza nnyo gwe wenna omulabi owa Update Media UG wasiibye otya kansubire nti no oli bulungi gye baliko emirimu kansubire nti no weeyagala yes wasiibye otya wasuze otya gwe wenna andabira mu nsi yonna yonna gy'oli mulimu abali e South Africa yennyini mulimu abali e Uganda waliwo abali mu America waliwo buli muntu yenna ensi gy'alimu mulimu ali e Dubai mulimu ali luddawa wenna nkubuuzaako nnyo era nkwaniriza ku mukutu gwaffe ogwa Update Media UG nze Africa oba nze Mr Africa akubuuzaako nnyo nti gwe kennyini naawe afunye obuzibu tukusaasirako bami nti omukama akugumye gwe naafiiriddwa mulimu olusingo lyafiiriddwa business mulimu afiiriddwa omuntu we bambi tukusaasira nti omukama yeyongera okugumya era tunakwalira wamu naawe wabula naawe nti nga Katonda akujjukidde ng'ofunye omulimu ofunye business gy'okola ofunye ekintu kyonna oguze emmotoka owasiza naawe tukujaganyizaako wamu naawe oba tusanyuka wamu naawe nti yoga naye okusingira ddala weebaza omutonzi oyo akuwadde amaanyi wamu n'obusobozi n'obugumiikiriza okulaba nti no ng'otuuka ku buwanguzi obwo oba ku makulu ago so yoga kati kimanyi oli eyo osambira mabega nga jjanzi naye weebalire ddala kutuuka ku buwanguzi obwo yes tukwanirizaako ku mukutu gwaffe ogwa Update Media UG saasaanya obutambi buno butuuke ku buli muntu yenna naye nga tonna bakikola ekyo nyamba osooka ogendeko ku Update Media UG subscribe like comment you share nkolera ebintu ebyo subscribe comment like and share yes mukutu gwaffe ogwa Update Media UG gwego omukutu gwaffe tuliwo okuleetera amawulire gonna okuviira ddala mu ggwanga Uganda n'okwetooloola ensi yonna buli kimu ekiba kiguddewo okuva mu sectors ez'enjawulo ebyobufuzi ebyobulamu ebyamadiini buli kimu kasitaba nti olina okyetaaga kubanga buli kintu kyonna olina okyetaaga mu bulamu okubeera ng'oli updated era that's why nti guno omukutu guyitibwa Update Media nti we are here to update you so naye ng'olunaku lwayo tugenda kuleetera oba olunaku lwayo tukuleetedde omwami gwe bayita Julius Malema tuli ku nsonga za South Africa nti ebintu ebiriyo si birungi yadde n'akatono nga tebinabatereera nga bwe nabakolako vidiyo y'emabegaawo nga abantu bali mu kwekalakaasa naddala bannansi ba South Africa bagamba nti buli muntu yenna atali mu South Africa ave mu nsi yaabwe kubanga babamaliddewo emirimu so ebigambo bingi nnyo ebize biyitiŋŋana bye mubadde mulaba ku social media ne byemuwulira naye olunaku lwali tukuleetedde omusajja Julius Malema oyinza okuba ng'obadde wano naye nga tomanyi omusajja Julius Malema yaani era akola mulimu ki mu South Africa akola mulimu ki yasoma biki yakola ki olunaku lwayo gwe tugenda okuleetera era ng'alina ebigambo byeyogedde ku South Africa naddala kwekalakaasa kuno ensonga lwaki tumuleese naye nga tetunaba kwogera bigambo bingi nnyo ku biki byeyogedde okusinziira nga wogenda okubiwuliriza tugenda sooka tukuweeko brief introduction about who is Julius Malema. Julius Malema yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 3 omwezi ogwokusatu 1981 so ayina emyaka 45 egy'obukulu wetwogerera kati era nga musajja mutuuze era munnansi we South Africa yes so omusajja ono musajja mufumbo ayina omukyala bamuyita Mantwa Matarara bafumbiriganwa omwaka gwa 2014 so omusajja mufumbo era nga balina abaana basatu omusajja ono Julius Malema musajja muyivu yasomerako mu University of South Africa n'asomerako mu University of Johannesburg wamu n'amasomero amalala mangi nnyo so omusajja muyivu era ayina ebitabo bye Julius Malema ayina ekibiina kyakulembera bakita Economic Freedom Fighter kyekibiina kyavaamu nga tulaba nti omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu nti ayina nuupu so nono omusajja oba omwami ono ekibiina kye kiri Economic Freedom Fighters era nga memba mu kibiina kya National Assembly of South Africa so omusajja munnabyabufuzi era ekintu kyakola akitegeera era akimanyi so yoyo omusajja gwe tugenda okwogerako Julius Malema ayina ensonga zeyogeddeko ziringa 2 zitugenda okwogerako ensonga gy'asoose okwogerako y'ensonga ya ownership oba obwannannyini ku nsi ensonga ey'okubiri gyeyogeddeko y'ensonga ey'abanaggana 300 abaagobebwa mu South Africa ezo ensonga zetugenda okwogerako olunaku olwaleero so nkusaba subscribe likinga okomentinge osharinge tusobole okuba nga tugenda mu maaso tulabe Julius Malema abadde agamba ki olunaku olwaleero Julius Malema yagambye nti
aba South Africa balina okusooka ne bakimanya nti nno ensi yaabwe nabo bennyini nnyini si yaabwe nti ebifo ebisinga obunene era ne sectors ezisinga obunene nti zifugibwa abasajja bamagulu meero babe twandise bakyeruppe era ye n'agamba nti obuzibu obudde buneeno obuli mu South Africa si lwakuba nti bafirika bannaabwe nti mwebali naddala abana Uganda abanaganda n'abanigeria wabula ye n'agamba nti obuzibu South Africa bwerina nti yafugibwa oba nakati ekyafugibwa abasajja abazungu era ye n'alangira aba South Africa n'agamba nti obudde buno namwe aba South Africa bapangisa bali mu rentals naye nga ze rentals bali mu sizaabwe wabula zaabali abazungu n'agamba nti obudde buneeno nti aba South Africa babonaabona ng'abalala babonaabona si lwakuba nti nno baddugavu bannaabwe batuteka emirimu wabula nti nno nabo tebalina butuuze mu nsi yaabwe era abamu tebalina bipapula nga olaba nti ne Uganda tulina endagamuntu tulina biki ebiwe bityo nga wemanyi omuntu okubeera omunnansi so n'agamba nti ne South Africa abantu bangi nnyo bazaaliddwa era nga ba South Africa bennyini naye nga tebalina bwannannyini ku nsi yaabwe so ekyo abadayogerako n'agamba nti obudde buno muleme kunenya abantu bano abafirika bannammwe n'agamba nti obuzibu buli ku bazungu bali nti baoninze buli kimu era ye n'agamba nti mulina kunenya bazungu abo nti be baviiddeko obuzibu so tugenda kuwuliriza biki byabadayogera tulyoke tuyongereyo mu maaso. You have nothing. You are defending a white man's property. This South Africa is owned by a white man. This South Africa is controlled by the white man. Don't tell me this is your country. You are foreigners because you have nothing to show. You go around claiming this is your country. Let's go outside. Show me papers that confirms you are the owner of this country. There's nothing. You don't own anything. Yet you call people foreigners. You are a foreigner yourself because you do not own. Foreigners means visitors. Visitors are people who just come empty-handed with a small bag. When the time permits, they go. That's you. You are renting. You are marching from the hostels, beating up people that they must leave South Africa. Yet you do not own a hostel. You are paying a rent in that hostel. You can be removed yourself from that hostel. You are telling people to leave your country. You come from an apartment, you come from a flat, you come from a house, you have no paper. When you return back home after taking out Zimbabweans, the white man will be at the door showing you the way out of the rented flat, out of the rented house, out of the rented apartment. You have nothing to show. Julius Malema wabadde ayogerera aba South Africa nti bandirese okulaba nga batulugunya abafrika bannaabwe obuzibu ne babuteeka oba ensonga ne basinga kutunulira nnyo bano ababatuteko ebintu byabwe era ababatuteko emmaali yaabwe so ye bwati wamunaye omusajja bwategezeza Julius Malema n'agamba nti obuzibu tebuli ku bannansi oba nti tebuli ku buzibu obuzibu tebuli kuba neno bafirika bannaabwe wabula obuzibu buli kuba ki kuba bano bakyeruppe be basinze okuleeta obuzibu era ye n'agamba nti obudde buneeno kyebalina okufokasingako kwe kulaba nga batereza ensi yaabwe so bigambo bingi nnyo byayogedde awo era nga bigambo bingi nnyo bibadde si biwoomu eri bannansi ba South Africa naddala abakulembeze so yoyo mwami Julius Malema ku nsonga ez'okuba nga ownership oba okuwoninga ensi yaabwe oba obwannannyini ku nsi yaabwe nti nabo tebabulina yes nti nabo tebabulina so ye ensonga gy'abadde ayogerako wabula bwabadde ng'akyali awo yes n'ayogerako ku nsonga ez'abanagana okugobebwa njagala nabyo tubiwulirize tuyoke tubyogereko wano mpola mpola tubitemeteme. Your own neighbors. You said they take jobs. I asked the question. 300 Ghanaians went back to Ghana 3 days ago. Show me 300 jobs which were created after those 3 Ghanaians left. Say no. Mahama took 300 people back to Ghana. And as a result, here are 300 jobs that we created. Because Batatemi 7 yet. Which jobs are they taking from you? Who wants to do these jobs that these people don't pay for?
Because these people who come from outside South Africa, they are the ones who do those jobs during harvesting season in Stellenbosch, where they are not paid anything. And you will never want to do that job because we know our rights. We don't want slaves jobs. We want jobs that have got appointment letter with benefits, with pension funds, a letter that can confirm that you are economically active. Not jobs that are going to exploit South Africans. That's why you will never go back to take those jobs. In Alexander, 1 year, they took away the Zimbabweans and foreigners who were selling apples and tomatoes on the streets. Said, Mabahambe, let them go out. After they chased them away, no South African went to that space to sell tomatoes and apples. Abantu say Alex were saying, hey, you know, we now travel long distance to go and get tomato. Because when you remove them, you must go in and sell tomatoes. So muna ngabo ulidde omusajja Julius Marema munnabyabufuzi omukukutivu mu South Africa ngabo ayogedde nti abuza oba ayagala kumanya nti banagana 1300 bagobebwa mu South Africa naye nga ensonga ye jagala okumanya nti no bwe baamala ogoba banagana oba mu South Africa then kiriwo then kati aba South Africa 1300 bayina emirimu olwokuba nti nno abanagana 1300 baddayo. Yes, subira nti bobo badde ogoberera nti waliwo video yafuluma wali akatamba kafuluma nga abanagana bagobebwa mu nsi eya South Africa era nga twabala bakunga bafuluma ennyonyi nga bali mu Ghana nga bali mu kufuluma, so bali 1300 banagana abagobebwa. So omusajja ono abadde abuuza n'abuuza nti mwagoba oba aba South Africa abagoba abanagana 1300 nti babamaliddeko emirimu n'ababuuza nti kati obudde buno aba South Africa bali bulungi, aba South Africa nti kati oludde balina emirimu waliwo basobola omulaga emirimu 1300 egiriwo olwokuba abanagana tebaliiwo. So omusajja ayogedde ensonga ez'amaanyi, ensonga buli omu gye yandisaanye okulowoozaako nti kituufu obudde buno tebalina kubanga beeyawulamu ng'Abafirika kubanga omusayi gumu nti ffenna musayi muddugavu, era yagamba nti omusayi gumu ffenna tulina kubanga tukwatira wamu naddala nga bulaba ensi eya mu America nga olaba zino UAE nti UAE oba ensi zino za Gulf countries nsi nene oba nti nsi nene ate nga continent nene naye bafuba nnyo okulaba nga bakwatira wamu. America ogiraba nti efuba nnyo okulaba nga ekwatira wamu naye Africa n'agamba nti tuleme kweyawulamu. So n'agamba nti obuzibu ensonga ze bbiri nga bwe zibadde ez'amaanyi nga za muzinzi. Ensonga yasoose yagambye nti obuzibu Africa oba South Africa okulaba ng'ebonaabona si lwakuba nti no bannansi tebalina, si lwakuba nti bannansi emirimu tebalina nti abagwira naddala Abafirika. Yes, Abafirika bannaabwe nti babamazeeko emirimu ye n'agamba nti obudde buno nti Abafirika bali mu kubonaabona oba abagwira betondese Abafirika, then ne bano bannansi bennyini aba South Africa nabo bali mu kubonaabona kubanga bonna barentinga, bonna basula bubi, bonna tebalina mirimu. Bonna tebalina mirimu mirungi. So ye n'agamba nti obudde buneeno abazungu oba betwandise bamagulu meeru be basinze okuleeta emberebezi oba basinze okuleeta obuzibu. So yoyo mukulu Julius Marema bw'atyo bw'ayogedde. Yes, so musajja muyivu, musajja mugezi, musajja ayogera ebigambo ebirimu envumba. So nawe osobola ogenda n'okolako okunoonyereza about Julius Marema n'omanya ebisingawo waneeno bye sikugambye ebya Julius Marema. So Julius Marema musajja w'amaanyi era nga musajja munnabyabufuzi. So yoyo musajja gwe twadde twogerako Julius Marema. Naye nga nkusaba genda ku mukutu gwange, you subscribe, you comment, you share, tusobole okukuza omukutu guno Update Media UG. Nze bampita Mr. Africa ng'owaabumwe owa bulijjo. So tujja kuba tukuleetera amawulire bwe gatyo mpola okulaba nga ofuna okumanyisibwa amawulire gonna agava mu nsi yonna okuviira ddala mu Uganda okwetooloola ensi yonna era mu buli kanyomero konna ketulina okwogerako. So mbaagala nnyo, Omukama abankuumire, tujja kuddiŋŋana mu kaseera katono nnyo nga waliwo ekiguddewo. Mbaagala nnyo, mbaagalira ddala ku lwa Katonda n'ensi yange. Shalom, shalom.